byabyongedde okuzuuka ku director w'essomero efula jetri n'alinyalinya bannamawulire emigere bwe baali bagenze okukwata amawulire ono wasomero lya juniors nursery and primary school era ng'okweggyako waya okuba bannamawulire baffe okwali Robert Musanje abasomesa be baali bamulumbye nga baagala babuulira ensonga lwaki yagaana okuwa ssente zaabwe ate nga baazikolera ate abasomesa bano basangiddwa ku nnyumba okwebasula olulagala jjagala mu divisioni y'eggombe nga bongeddwa okulumiriza director Didas Mugisha ne mukyala we nga bwe babadde basusse okubayisa obubi nga kaseera baweesowaani ya kawunga nga kiwedde nga Justus Mwembeza abakulembeddemu bw'alambulula. Kiki ekyabaawo ekikolwa ky'okukuba abannamawulire ffe ng'abasomesa abaali abaagala obwenkanya tikyatusanyusa kubanga abo twali tubaleeze nti babeere makati waffe ne dayirekita wabeerewo obwa ekiwandiiko tubeere n'essuubi nti tugenda kuweebwa sente zaffe. Ne oba obugendayo like okufuna sente yalina okukupimira nakubuuza oyagala ki nga leero siina mmere nakuwaayo ettaano. Buli lwogenda mu ofiisi y'okubanja ku ssente osooka mubulira kizibu kyo nti siina sabbuuni sirina mmere. Iyo ebintu bye bibadde byakusika miguwa. Waliwo oyo nagendako ne mu ofiisi ye okusaba ssente yampa kiro ya sukaali ne sabbuuni. Ali arrogant. Bw'ayogera nawe ng'omusomesa aba alinga ayogera n'akaana akato. Engeri gy'abadde asasulamu akuwa installment. Akuwa mutwalo nga naye ng'osoose kwegayirira. Balumiriza ne Director Mugisha ne mukyala we kasita babanja nnyo nga baggalawo woofiisi nga beekweka. Ate ye ne mukyala we kumpi babadde kye kimu. Kyatuuka ekiseera nga ne ofiisi tebagibeeramu. Nga ne bw'ogenda mu ofiisi tobasangayo. Mu kiseera kino n'ennyumba kubasula bagenda kubagoba olw'amabanja. Nganze omwezi ogusooka nkyamubanja n'emyezi ebiri emabega. Robina Nakato avunaanyizibwa ku nnyumba zino akikkaatizza nga bwe yakoowa okubanja Director Mugisha. Bw'omubuuza aŋŋamba nti amala okusasula amala okugula emmere ku ssomero asooka ansasule bannange nange mbagumiikiriza. Simanyi kiddako. Grace Akitini nga yakolawo ku ssomero lino alujja engeri gye baamulumamu. Nga najja nzize kusaba mulimu mulala. Kati owaali nga tewaliwo basomesa nga bonna abagoba be yali nabo n'abamu abaaliwo nga tebasobola muyamba naŋŋamba muyambe musomeseze primary. Ansomesa primary ne nasale gye nali nze okusaba. Kati omwezi bwe gwaggwako musajja teyampa ssente. Ng'eza okulya nazo nsaba musajja wange gye nava kati naye neyeetamwa. Wasabbeeka Kagere ne Robert Musanje be bakusakidde eggulire lino Rabukedde TV.